Okuva obulwadde bwa kawali w'enkima bwe bwabalukawo mu ggwanga lya DRC Congo bwatandika okusaasaanira amawanga ag'enjawulo nga wano mu Uganda kati abakakwatibwa obulwadde bwa kawali w'enkima muyite monkeypox baweeraana mu omu ekyewanisizza abantu emitima olw'emisinde gye buddukirako n'obulabe bwe butuusa ku bantu. Okusinziira ku minisitule y'ebyobulamu, disitulikiti y'e Nakasongola y'ekyasinze okubeera n'omuwendo gw'abalwadde omunene n'eddirirwa Wakiso ng'okutwaliza awamu disitulikiti 10 mu kaseera kano ze zirimu obulwadde buno. Obutuukidde olwaleero ng'obulwadde buno bwongedde okunyinyintira amawanga amalala gamba nga Kenya, Burundi, Gabon, Buyindi n'endala nga wano abakugumbya obulamu okuva mu ggwanga lya Kenya bategeezezza nga bakafuna abalwadde 9 abakakwatibwa obulwadde buno. Embeera eno waliriza abakugu mu kunoonyereza ku ndwadde okuva mu mawanga ga Afrika okusinkana okuwangana amagezi ku ngeri gye basobola okulwanyisaamu ekizibu kino. So this symposium is very, very important because it's meant to give a platform for people in East and Central Africa to begin to devise solutions. Dr. Ponciano Kalebu akulira ekkeberero ly'endwadde mu Uganda Virus Institute atubuulidde nti kawali w'enkima asaasaanira ku misinde gya waggulu wabula nga tebannazuula ddagala limujjanjaba. Ekitwewuunyisa era kikola bubi okulaba nti yadde obulwadde buno bwe mbuli ne vaccines teziriwo malwaliro teri ddagala nti lino ddagala litta akawuka ka mpox tujjanjaba bubonero kuba teri ddagala. Dr. Ponciano era alambuludde ku ngeri y'obulwadde buno gye bukwatamu n'engeri gy'oyinza obwetangiramu. N'ofuna omusujja, n'ofuna ennyingo okuluma, n'obanga owulira nga okooye fatigue oluvannyuma luleeta n'olususu okubaako ebintu ebyo oluusi ebifaanaganamu ng'abaali balabye ku namusuna. Bw'abadde aggalawo olukuŋŋaana olumaze ennaku 3 emunyonyo, Ssaabaminisita w'eggwanga Robinah Nabbanja mu bubaka bw'atisse, minisita waguno naguli mu woofiisi ya Ssaabaminisita Justin Kasule Lumumba ategeezezza nti gavumenti egenda kwongera ensimbi mu banoonyereza okuyambako okwenganga ekirwadde kino. Naddala ku nsonga eno ya mpox, kawaali oyo ow'omunda n'ow'okulususu babe nti ensonga eno bagikwatako bulungi kubanga ebifaananyi bye tulabye eby'abantu aba olwedde abalwadde Congo bana ebimalamu amaanyi nze ntidde. Ono era asabye abakugu okuteeka amaanyi mu kusomesa abantu ku bulwadde buno kubanga bwalifuukira eggwanga ekizibu. Nkubiriza nnyo mu abannasayansi muleete visual aid okulaga ebifaananyi ebyo kijjayo nnyo ekifaananyi omuntu n'alabira ddala obulumi omuntu bw'ayitamu. Jacqueline Nantale, BBS Refina, Gambuze.